kinabakola nali serving ane ndi malayo kabambi naye nga gwasinga kubanga buli wamu nanonyanga nga ndaka kalamu yalupi Hassan, kulika yo munywani. Kulike komera kulike South Africa. Kati tugambe ki? Byonna. Byonna. Naye nga nze nebaza gwe. Essaawa zino nze sisobola kuwagira mwana ng'olina omulimu oguyingiza emitwalo ena buli lunaku. Ng'omaze okulya n'okunywa, ng'osobola okutereka emitwalo ena buli lunaku wano. Sikukkiriza kugenda South Africa kunoonya ssente. Omuntu atannakuba kyeyo South Africa tamanyi kyeyo. Ebyaddala? Yeah. Oba tukubanga ku kyeyo. Bagiyita muzanzi. Muzanzi. University of Understanding. Gwe bw'otuukamu, bw'oba obadde n'amalala okomawo nga gakuwedde. Ebintu bibiri ebisooka bw'otuuka e South Africa. Ekisooka, bw'otayiga ttima, oyiga obutemu. Ebyaddala? Bw'otayiga butemu, oyiga obukodo. Twajja ne pasita yiga n'atupromotinga nnyo, naye n'atatuwa ssente. Ate ne tutamunenya kuba yatulaga ensi. Yes. Nafa ne tutandika omanyi okuyimirirawo okutuuka kati mbadde siina management emyaka gyonna naye nga nkuba music omanyi bwe kibeera mbadde ntuba n'oyo kati ne bw'aba nkoze ekibi nze kati dudu omulaba ne bw'aba ng'akwanye mukazi wange ne mbakwata omukazi gwe ngobono n'asigala tekiri tumaki kubanga ono alina omugaso gwe mwagala muggwe w'oyagalidde ono oba tokyalina magezi mba nkugoba bugobi ne nsigaza w'omulimu Obano obaleka ne bagenda bonna. Ayo simugoba. Omanyi kati. Ndemuga no mukazi. Ate kali bagande byasigala ne kuli. Abanywani, abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere. Sebo tuwe simenti no mwaka kubibili habili mwe bili dudu watu wado mkisoku ne dudu naku zinu watadeko tani sana teka kwa galubi hindi kanzi jeko batani oli oti ya dudu jendu tani ee muli muti dava sanyu e sanyu yenina ee timpuli le sanyu nti omuimbi wange yavuddeyo yes sebo yava mkomera ate dali mu Uganda era wenjogere le sawa zino ee mba kumutu usa kulika yo munange wai lugendo lubadde luwanvu twako mukula bango tunde nyumba nyumba te yafuni nyumba ekitufu nalinge ndagitunda na ye nali sinafuna access ku Nduga tunda wanuti lega wanu nebo nafuna access kogera ne Nduga nangamba muganda wango mchali wango bachiwe tutobye fena techeta gisutunde nyumba tugenda tuba mu bulimbera yonna ndimo abali bamusubiza ya kasente ate nange wabalaba era nebaza nnyo kakalaamu kwebaza wateka yo ebintu ebyo nefuna bazira kisabamu abanyamba ko Bambi. Hey, banyamba ko. Kati nengamba sinza kola chi. Nange nengamba nyumba ke kola chi. Kesigale. Kesigale. Kubanga abantu banji bakubanga amasimu nga bagamba. Tatunda nyumba. Bichi. Kitufa. Bamba agamba nga tatunda nenga tebalina kye bakola. Kye badukirira. Eri yo bambi abazira kisa. Abatuyambyeko. Okitegera. So essanyu lye nina. Omuyimbi mujjeyo atuse saawa zibadde mukaaga. Mu Uganda. Mu Uganda. Buli kimu kyonna n'ayitawo bulungi. Ne tumufuna. Era tumuyina ali mu ngalo zaffe. Tudda wano. Tugenda okukoma. Weta wano. Tuweta wano. Ali mu mbeera ki kati? Omuyimbi amazima nga katonda muguru ye nga ye. Mulamu. Mulamu. Naye. Katukangambe nti embeera y'okkomera ogimanyi. Era ogenda mulaba. Nawe ogenda mulaba. Mutukirize. Tugendeyo. Tulabe waali. Tuli waye muko naye tunyumize ku mbeera y'okkomera. Tugenda basi libulira wano for now. Tugende tutuuke waali. Nali serving ane ndi malayo. Kiri kabambi. Naye nga gwasinga kubanga. Buli wamu nanonyanga nga ndaka kalaamu yalupi. Nengamba kati kakalaamu olugambo lwalina. Ne tugenda bikolamu. Wakuba wano munsangi. Banadde zikumusugira. Akagwansazeeko. Oli ku mukutu gwa Uganda byogere yonna gy'osinzira okubaate ng'otulaba oli ku mpologoma ennungi y'eddembe program olokose yonna gy'osinzira okubaate ng'otuwuliriza ku mukutu gwa Uganda byogere nkubiriza subscribing okusharing okommenting asako n'okubinsa omukutu gwa Uganda byogere tugana tulinayo mu buli mbeera yokola analysis kugatira ku nsonga kubumbulira nsonga asako n'okuwa emboozi ezitali za bulijjo nze kakalaamu the answer athali ku kamera abatulaba sako n'abatugobera tuline club 791 sangi basalize busikaawo of course nkubirizo genda yoko no digida no chakalaamu bivuli bina atero kubate nga bitebwa abagala okupromoting abagala okutwalayo talenti zamwe abagala okukola ebivulu
club 791 ekulindiride ebusika gendo chakale gendo digide security parking ne space ya manyi dala so kwatengo nyumba side ze atwina aj kabogoza of course mulombi wa dua sangi basadi ze chitugo mawali kulwe jinja nkubirizo kugenda yoko so kwatenga agenda na kulombere dua aline bizibwe byenjawulo agalo kwebuza kunsongeze njawulo aj kabogoza kulindide kuloti msamsam 2 nsambu musatu chena mwenda kaga mwe muloti msamsam 2 nsambu musatu chena mwenda nkaga mwemu gendo so kwatenga omukone yakwa so kwatenga chinunga chigenda bulunje chino kwatenga chitambula mpulampula kuganda peniya kugambe kulikayo kugambe chi olaba apenyu ata chakola eh kubanga sicha yaniriza mwakanzi ngasima ibigenda kuguba ayira nebaza bwebaza katondo kuita muguwedde oguwedde eh kubabye bizibu mambi tegedde nembiita yes. Kati bino byesima nsi byaniriza I know yeah Hassan kulikayo munywani kulike komera kulike South Africa kati tugambe chi byonna byonna naye nganze nebaza gwe amina okubanti wasobola osasanye guli amina omanyinze sikyali mwana wa mama wange ndi mwana wa Uganda yes mama jali na yakimanyi kati omwana baamu mubako wa Uganda yonna kati ategwe bwokwate chikutte kwa Hassan no chitambuza obokoze emirimu ebiri okunzi jya mukomera no kubanti abawagizi bango bawadde mawulire agakwata kumuyimbi wabo I know yeah obulamu bulungi chakabye obulamu bweyagala dudu kwaniriza akonyo nako zino wafuse watutumu nye gundi galubindi oteka ko wafuse chizibu ante sanyu kati nina kwa mkwano kwa angali wabweru ali wabweru ye sanyu lulivi na limaziga ne kati limu sanyu wow limu sanyu nisaba utubuze kwa sewa mga mtia wa sewa za yamanya gange sect promoter ye sewa ranga kakasa yenze manja wa muyimbi Hassan Nduga tujja tuka wao saba tubuze ko sebo mbara musizako abatuuliriza abatulaba ku Uganda byogere mikwano jange nze Brian Ferdinand Kigozi ndi muyimbi ate Hassan Nduga muganda wange era yensonga lwacho tulaba nti at least Christmas kati ya lero gwe kyo bomanya no rusoka lwo mwaka lwa lero because muganda wange ali waka wow yes wow. Namwe tu sanso okubalaba banga byo tunisa wa kaga njibadde 5 kitundu ngo tuse ntuse manyi Uganda ebintu byayo Uganda yine nyonyezi itambula wonenzi nanonyezi nyonyi ya Uganda cha South Africa bombardier like atechi agenda yo najinonyiza nembula neninya ya Rwanda Hey, ninginda ninambula kati Rwanda. Waso se waiso boti Rwanda. Rwanda. No sala boti. Ne sala ninkomawo. Negundi ne falugu gundi ni gundi ani masembe yali yenyu. Yali yo. Ne na gamba ne nyonyi ya Rwanda okudde. Bombadi yalabika. Kecha agenda. Aika kecha agende. Obeli ku service. Hassan. Amaulire wa gantu kako. Ne mukusoka galinga ago kusa ebyokusaga. Era ubango tunde story zange zaso okukolebwa nasekanga no muntu yampa story nganse sabusesa era naba wa Hassan yagenda ino kwekubya mapapula gi test ali mukugiragira bwati nenge ndula ibintu biri serious era naba mbazo okakuloza byabya amanyi Uganda abayimbi bagisigamu ekintu oba bali mu industry bagisigamu ekintu tibakola obubadi kati omuntu ajja kutuka nokufa I know Bagambe nti ako kabadi bagero kujukira nga kitufu yavundira mu kifuuji ya fira so kati abanji balowooza nti byakazannyo naye nga kitufu byali byaddala lwakuba nti nze ebizibu bijja n'omukisa nti mu kubeera mu kkwatibwa okwo ate nafunira mu abantu be nalisuubira nti basobola okubeerawo ku lwange namanya ani mukwano gwange ani atali Okay, njagalo soko tuzeyo ko mu mbeera. Ovo otya wano otuko otye South Africa. Ya, yeah, kati bwe ebyokuva wano baganda bange bonna mu mama ne tata. Omuwala n'abalenzi basatu. Bali e South Africa. Galwe yankubira ko nga yomba. Ya, yeah, omuwala we. Omuwala. Anti yoyo ye kati anjagala nnyo akaba nokkaba. Yayomba n'amana ngamba nenda nkulu kakalaamu kitegedde. Tukoleche tuino kola. Oyo yanzira ko bamita Safina. Sister wange yanzirako mabawa aluna musazi waiwo Mike bayo ibali yavuka basatu no mwalo mukati ate gwenzirako mwala aliya wangalire yo Canada kati muno mnalimunze ka
Kati ne bampite mirundi mingi baba jangu ino tukwagala Ice Studio mwagala nyo na ntimba mirundi mingi nnemerero genda. Ice Studio bambi. Kati we nnemerero genda. Kuluno nali ngenze ku gwe nalaba COVID nga asusse. Omuggalo guwo ogwasembayo. Mazo kolo limba lwa kagutu mvumiza audio ne video. Nengamba lwaki sigende. Sente zaabali. Nensala magezi ne nyingire ki? Egwanga South Africa. Wasala magezi nga togenze waguru wa mu kusala magezi mbamu okufuna tikiti visa mbamu okufuna ebyonna. Nesini sente. Yes sir. No yingirayo atajukira ebiseera byali bya COVID nga abantu bamala gatambula kati okuyita waawo nawo otekwa kuba na bwongo. Yes. Naye nayingira South Africa kati ngendo jiyingira nayingira nga leero enkeera ne batandika okuluutinga obimanya ebyayo tebiggwa. Ne mbeera mu nnyumba omwezi mulamba nga wa sista agamba agwiriya totawana tulikukola gwiriya. Yes. Ekikuleese kuwummula sikkola. Yes. Kati bwe byaggwa ne ngamba sisobola kutuulira awo Uganda abaana balina okubeera nga bayitaaga sente. Yes. Nze nayiga ndi kafulumu pedichua ebintu ebyo njala bye nalimu. Era ndeese ne ku kemika ezimu ez'obuwunga abantu bwe batamanyi mu Uganda naye nga bukola njala. Business eyo edemu ekwajjo kiwanika. Yes. Tuwe n'abaana abalala emirimu. Kati we nagamba ne ngamba sisobola kutuulira awo ne ngende wa brother wange baina saluuni buli omu ayina eyiye ne ngamba ono yajja okwanguwa kantule wano ku mmeeza tukole ki? Tukole. Ne nkola citizen kubanga eri eri South Africa bw'obanga omwezi osobola okukola 2,000,000 Ezarandi. Ze million 5 wano. Yes. Kitegeeza nali nkoze obusente. Mm. Mama ze miezi 5. Hey. Okitegeera ne guli gwe natuula gwe mukaga. Ebyalimu binene bya ebyalimu ebya zuma. Ebya mine ebya lama. Yali ani gwe basiba oyo. Yo. Wali wagenda dda. Yeah. Wali wagenda. Nali nagenda. Kati ne nkola kati ne bajja bategeka. Chosen back. Yes. Ne banteeka ku kipande. Nafuna obuzibu n'atabaayo ne nkiggala. Cape Town, Johannesburg, Landburg, Mayfair, Durban. Kati nenkuba sente era ku stage obutambi mbuyina nga bazinfu wanzibu. Kaguto mvumiza na afuka kaguto mvumiza. Yes. Ate nenfuniramu n'omukisa okulaga banna Uganda abali ebweru n'abali mu Uganda. Nti banneeyi Hassan gwe muvunaana sente taziryangako. Abantu ne bagamba mwana waffe akomyewo eka. Kitu ne kikwatayo ne bampingire sente. Kati mugwe 11 ne ngamba anyina okuddeeka. Ne ngamba sister mundeke nkole ki. Nze kalia yange ya kuimba. Sobola kudda mbina ate kufirwa chiri kye nazimba. Yes. Kati mukudda nali maze okukola varsity. Kuba ziziba ya miezi 3. Nibankwata nali yonga sina chipapulo mu affair yanzigale. Sina chinzikiza kubeerayo. Yes. Mu kasera kakata bangu kakali. Ha, kati bwe bankwata ebiseera ba deportinga nnyo abantu November ne December. Nibanteeka ku police. Ekyannumye nti nalina baga bbiri ezalimu ebintu by'abaana bange bye nali ndeeta. Bazi tuwala, bazi yambisa masuti gena linguze nga umanyumu imbi ebintu byo. Yes. Babi tuwala. Sente nkalu, nebambu uza obero utia ne sente zino kumiezi jomaze wano jukira. Mbade nkula msaruni, mkubi ebivulu. Yes. Katibabu uza sente zino, aba South Africa abo, tebakola. Ye, bangama. Babi labanu usanye vita gale, tebakala kola. Babi katigwebwe bala bango ina sente zo. Musirikala kubuzo zifunye utia dala mbanga lino. Sente nebazi tuwala, era nebaza nyaba nupu. Basi tuka, bana Uganda bali South Africa ne basi tuka, gweno kubwa kalango ne katambula, Ice Studio. Amawule ne katambula. Ne baza mto wange musazi. Ye agamba baba kwa abali munda sija kweba. Era December ya musala, kuba mwe basingo kolera abenjala. Yes. Na kwata sele zona na aziteka yo. Aziteka bambi. Baganda bange ne basi tuka. Eyo mchara wange gwenye na mwa abana. Abereyo. Bana bali wano. Na ina ye iraiwa mu mukono. Ekitu ne kitambula. Kati nebaza bana Uganda bonna abali ebweru n'abali wano. Sijja kumenya. Tugenda kwebaza. Naye tutuuka ku ssaawa eya bangamba Hassan bamulese mu kkooti. Mulundi ogwasooka. Bankwata 11 language barrier yatabuka. Ebyo wolokoso mungi. Yali wolokoso. Kubanga fe bwe tubeera mu music muna abantu batulabanga bafala. Abataasoma aba. Bw'oba toyogera luzungu, oli alowooza nti okwogera oluzungu kusoma. Oluzungu tebalusoma. Era oli bwagamba nga nze nasoma manyi oluzungu mukube n'oluyi. Oluzungu bayiga luyige. Kuba ne mutabani wange wa myaka 3 kati alwogera. Lulimi baluyiga. Kati nze bwe nagenda mu bankwata. Ekizibu ekyasookera ddala. Baali bize ng'ebiddo biba bingi. Omwafe ye babize. Abantu bakutte bangi aba Nigeria, aba Malawi, aba Zimbabwe. Kati nga batuleeta abantu ng'ana mu kkooti. Kati nze bwe natuuka ye yali. First time. Ne banteekayo.
banko ata 17 19 ningenda mu koti loya najja na janga akabira ebipapulawo nze sibimanyi bi natali kunambuza kicho kiruwa ne nchimulaga na gamba guno musango gena kusasula fine loya zinendo oza fine gwenje sasula mba maze na ina mwaka kaga kange elandi je mitwalo nga nkaga wa yes okitegeera kakaga lukumi luli mu abiri mitwalo abiri kakaga mba mugumu milioni kamuno kamu abiri kitegeeza mba na mwa milioni mne mitwalo abiri ozikwata ozimuwa nzimuwa awo wenyini kubaba ali ba nze we banfuza nafuna omukisa ne banzijjako ebintu ebimu ne babiteeka waliwe nali ngenda mu kkooti ne babiyinziriza byonna kati nga senta ate bamaze ziwandiika eri ku poliisi ate nga nzifunye wana okitegeera kati ne bantwala looya bwe yajja ne nkwata sente nenkola ki naŋŋamba fayi ne mugamba bwe njisasula kiwedde nti kiwedde ne nzimuwa kati tutuuka mu kkooti looya awumba emimwa gw'otaakuba eruyi asirisa olina jaji munamuki yali mu muhindi naye oluzungu lwe lwa munguba onayogera lu afrikaani lugundi ono onayogera luzulu n'oluzungu loya kati oli jaji ye kizibu kye oluzungu lwe lwa munguba era bwe yajjanga nga akugamba omanyi oluzungu nti nduwulire okakasa ndi ye n'akugamba no oluzungu lwe lw'omukkooti si lwe lwebweru kati ye n'akusalirawo nagambo jja kuddanga nga 7 December takwade chance kuogera ogera yes yakusalidde wa mangu ago okitegedde kati oyo yagamba ndi nduga yali tamanyi luzungu loya ye yali ayogera naye mukoti nze sifuna ko muntu ajja nti interpreter okitegeera sifuna ko muntu ajja nti muganda wangaze kunjogerera era bwe nagenda ne mbeera yo mu prison ne nkomawo nga 7 era bano bakomanga bwero bwe najja nangamba kimu Hassan omanyi oluzungu kwonze nduwulira kiyambuuza luli era nangamba okebwa oba olumanyi komawo nga 17 kubanga yali tawa judgment bantu ng'abawa buwi date za komawo kubanga bangi ate yalinga yali yeetamu abantu abagwira kati ate nagenda okizuula nga jaji n'omulamuzi ne police tutor yani abeera awo mu timu eyo abantu nga bana mu kkooti assistant balina katimu kabwe balya ssente looya ono bwakubwa bba buli mwana yagenda nga amuggyako ssente okitegeera kati ng'akola ki anze siyi mulamuzi bimuja binoni ebyo kati bwakola ki bwazi bajjako bakolagana n'ono omukazi kati ono omukazi atuwa ennaku ennyingi ng'ategedde looya yajjanga n'akubuuza oyina omulimu nti mbadde nkola okufuna ssente mmeka omwezi n'omubaliramu awo n'amanya kati bano balimu ssente kati ensobi wejjira ice studio ensobi emu gye yakolamu yo gye sijja kwerabira simanyi oba yagikola oba muntu mulala looya yazuula nti omusajja gwe ndiko w'amaanyi mu nsi yaabwe n'amanya waliwo okulya ssente kyekyannyongezesaayo tugenda oyingira mu krisimaasi awo bakyakulima kati bamala bakolagana ne looya omwafeya eyagala okunta ate nga obudde bwakukwata bantu nga tiyina chansi nga nina oddulirayo munda emirundi ena gye nakomawo ejjali esatu nga tebampa jajimenti ogwokuna ne bakola ki bamala kukyusa mulamuzi ne baleeta ate omuzungu kati omuzungu era n'abali mu kkooti eri bamuyita mulungu bano abali mu prison ba South Africa nabo bwe balabanga omuzungu yaliwo basanyuka nnyo tebaagala muyindi oli mulungu ya kati yajja n'agamba lwaki musibye wano abantu nga temubawa judgment n'agamba komawo oba yezaalinga 2 mumeka twalina 17 tuddamu 2 mu lumu oba 2 mu lumu bwe basembayo kati ate bwe bamala okunta ne bantwala ku poliisi omwafeya we mbanjirindira ne mmalawo ennaku 7 Christmas ogiririddeyo. Butuma so busimol sojo bumanyi. Small soja. Zina komu kulaba small soja. Babita gusukali biti. Sibwebu bwempulira. Obubera bwe soja bubera mu nviri mu abantu batanabo busekere sekere bayita small soja. Kati bali abantu bali ekomera lya abana aba South Africa abamanyaupe nyaupe be bantu abayaga abanuse bidagala. Banyaupe babera tebategerekeka kati bamuleta mu kyafu
blank timwa sula na we mogendo sula mwako okitegeera naye mukisa gwe nafuna nti mukomero mu mwalimu abasajja abaluddemu manyi batemu nnye battanya abantu kati olinga yatta muntu ne bamuteeka awamazeewo emyaka akyabuza ayongeena bakolagana ne poliisi ne baba n'amasimu kati yayina WhatsApp yayina essimu ya Facebook ng'abeera ne data kati kasita banteeka munda ne mbagamba nze sirya nnyama kuba bafumu embizi South Africa mbizi kyekintu tosola jawula ne mbagamba embizi donke nnyama eyo kati mbaga nze sirya nnyama ne mbeerayo omwami one nkolagana naye okubiranga baganda bane basindika ssente zenkozesa mukomera kati ate nange omubba akakodyo namusaba nkebere ku YouTube ya ina views eziriko kati nkebera alaba agenda okulaba byonna naye kanga na abi following nga alaba omuntu gwatudde naye agamba banne kati ono ali mu ssente baku setting kati nga ssente buli lwenkuba essimu bamanyaze baweereza bwe ziba bibiri kulika ekikumi kyabwe landi kikumi gy'emitwalo ng'ebiri egyawano baba bagenda kweyagala mukomera kati nembeera awo ngaabwe mbafunamu emirembe bampa emifaliso ekitegeera kale mbeera nebeera bwetyo naye nga oluzungu si kyekyali ekizibu mwayogeranga nga mwogera na bulungi manyi wolokosa abamungi abanaku beekiinamu nze kasibande atalina muguwa tamanyi nakyolya ali eri agamba mbu yakuyambe ekitegeera bwe bityo bwe byali so okugeraageranya bw'otyo embeera y'ekkomera ye South Africa n'eye Uganda kale kaleko eye Uganda nze sibeerako mpulizoni za wano kubanga nze bino bibadde baali bankutteko naye nga sibinkoma ku poliisi kuba asira basasse muntu sabbye just gundi akubanja yeeza ekivvu naye kati amakomera ga wano bye mpulira bye banyumya nze nalabira wano ng'omuntu bamuteeka ku poliisi ne bamuggyamu engatto naabe omisipi ne bagiteeka nze nayina engatto zange mu bigere abantu baba n'engatto zaabwe balina emisipi obutanda balinga baana basomero deeka obufaliso obutono obwo just nga bali abasibe be bakyafu naye nga bwe baba bayonjo nga si banyahupe baba bajja kuba bulungi emmere efumbibwa ekyenki ekyemisana ekyeggulu wadde bali abagigaba bagikuseera olw'okuba bakwagala mu ssente osobolaobba wa akasente bakuweewera naye nga gavumenti eba egireeta ebintu bya South Africa ekigaana n'abantu okukola gavumenti era nze ebintu ebimu sijja bikugamba nabiwandiika mu luyimba njagala kulaga bannayuganda mulwanirira eddembe ly'obuntu mulwanirira enkyukakyuka naye biki bye mufokasinzeeko mu nkyukakyuka kubaffe ekitutambuza amawanga ago kulaba kye nagamba n'omulala nemuga abantu bangi abazze ne South Africa ng'akoma mu looji n'ayimba n'addayo talina kyamanyi okitegeera naye kati nze natambula South Africa yonna nga ngamba bulaza vuga leero tugende wano leero vuga tulambule wano ne mmanyi ekyokuyimba mmanyi obunafu bwa gavumenti yaffe kubanga omuntu ali South Africa bw'aba akuyita okugenda okukola takubuulira mulimu gw'akola takubuulira myaka gy'amaze ng'agunoonya akuyita akugambe n'ensi nnungi tesingika naye omala kutuukayo n'akuteeka mu bbanga kuba otuuse eri bagiyita University of Understanding ebanga komera oba mu nsi nga nnungi erimu ebisanyuza n'engulinga ali mu komera kati abasajja b'osanga bajooga mwe mujooga oli najja n'amansira ssente naye temufunanga chansi mubuuza omaze bbanga kingo zinoonyera ozifunye otya kyova olaba nze mbadde senga nsobola nandibaweze okubikola ezo z'omansa awo zikolemu ekirala wakiri oyambe abanaku bakateeyamba oleke kuzimansamu abo abakkusa ate okuzinywa omwenge ziyambemu abaana batalina mwasirizi bakaba ku bitimba kubanga otobye ozijje gy'ozijje gy'omanyi gy'ozijje akuzimansa yambamu abanaku ate nammwe be baziweereza kati nvumirira nnyo omuntu akwata ssente y'ekyeyo munnaakuweereza ngulira akapoloti miliyoni ttaano n'ogula kabbiri n'omwawula musooke mu lisipekitinga abaana abali ebwekyeyo bino bye mubwaluza tuli mu biyumba tubonaabona simanya omaani simanya tuli Uganda ne tuliwa omuntu atannakuba kyeyo South Africa tamanyi kyeyo ya oba tukubanga ku kyeyo bagiyita muzanzi University of Understanding gwe bw'otuukamu bw'oba obadde n'amalala okomawo nga gakuwedde ebintu bibiri ebisooka bw'otuuka e South Africa ekisooka bw'otayiga ttima oyiga obutemu ebyaddala bw'otayiga butemu oyiga obukodo bw'oba obadde teweefaako ng'obadde osooka kulowooza ku banno nga tonnalya oyiga okusooka okulabirira omubiri gwo
uliokoloze kubalala. Akitegedde. Nkifuna kubanga mwabali eno temumanyi bazifuna batya. So byebyo. Anyway. Ebirala bijja kubeera mu luyimba. Bijja kubeera mu luyimba. Naye mweba nyuma yadda kupate nga mutulaba. Yonaje musinze kupate ya mutulaba. Guno mukisangina soka nguwe dudu. Nguwe ne Hassan. Eri abantu abali we nakola story ya okusingira dana soka ne kulanga story ya mwe abantu bajja into inbox sebo mukuru nga yagala kutunda nju abantu ne bagamba te kisoboka yali yagala nkome munsulewo ne ali yagandi sebo mbamuga mutwalo kumogwa dola nali nzi so ami nali nzi se mukulembeze andi bantu gamba anti bagala mutwalo gumune kitu ogwalandi omutwalo gwalandi omutwalo gwalandi ze million 2 kitundu wano kati kitegeza zali milioni nganya. Yes. Walimu ya sokunga mtuwalo kumune chitundu kogwa dola. Kati ngotunde nga. Nagamu msajia tunde njuu. Ama nye chetu wajijia. Watu watu kubirange simu. Zivangu kubirange simu. Wabamonga banevu mira. Wachi natadeko dudu. Asi walo tuka awa. Tunde nyuma nga tuja mjukira. Awani nebagamu ono mvuku. Yali atunda iye. Ngatadunda ya ne ono. Oya ganti yali nalisi jamu mjukira. Yali atunda iye. Abasajja bagamba abamunga bamutendo omutima bayi banja batuvu mambo simanyi bangamba nganti Nduga jatuka kwira ne mugamba ate katika nkubuli Nduga yafura chenge yanda oyogola bayandabiride nagamba kono kusaka kati omanyi na South Africa bayi yera bidokuga twaino genda fenu natunde ebintu byenye nanti ramu passport bichi kati botakola chi gwe mubuze passport zaji kola yali chikanda nabikugamba byenna kati sawa zino kagamba mazima nze senga ndi muntu atategero manyinzi okubere pipa mbere okubere chi epipa mbere chidomola kuwachi ati kanudda muni bachochya kona epipe yati kalumu kati abantu abambalinga pipa bati kalumu nze oyo dudu ne wanjogera ke bintu bibiri 10 nze jukire ebirunje ebibiri byakola chi yakola kye kinsibye mu bantu kubanga mbawe kitibwa South Africa senga nagenda na malala sandivude mukomera I know respecting abantu nebe nsinge emyaka baganda bange mbadde mba respect kitegeza dudu oba mu byeyogira mwali mwensobi nze sagira bawo kubabi yali atunda amanyi na fight okubifuna yes yeine lwachi ayagala bitunde kuba amanyi bwembere bweru kichyamfuna nabya bifuna sike na gorowozo okubifuna kyetagisa ki ya kubine embera government jetaddewo okubanga tubadde mu lockdown nokuba nti nze fetwafuna mukiso mubi twaje ne pastor iganat promoting anyo naye natatuwa senti atende tutamunenya kuba yatulage ensi yes nafa ne tutaliko manyo kuyimirira wo kuvutuka kati mbadde sina management emyaka jonna naye nga nkuba music manyi bwe kita bwe kibera mbadde ntu banoyo kati ne bwaba nkoze ekibi nze kati dudu mulaba ne bwaba nga akwanyi mukazi wa nemba kwata omukazi gwengo bono nasigala kanawe kiri tumachi tajiri tumachi kubanga ona ino omugaso gwe mwagala mugwe woyagali dono bato kyaina magezi okabunze se bulungi banku goba bugobi nensigaza wo mulimu obano baleka ne bagenda bonna oyo simugoba omanyika ati ndemuga no mukazi atekali baganga nesigana yoku lebi ka chombala banze we mbafo kasinga inze obwongo bwange butunula nnyo ku sente okusinga omukazi omukazi mujukira ntuse waka nga muwa byetaaga kubanga ne bobanga omulowoza 10 ku 10 nga toyina senti ajja kukya wano nya bazirina bachegedde kati nze sawa yonna bwe mbanga obwongo butambula ku sente nabani benkola nabo kuzifuna okay. Omukazi nendi okamugambo wayi zino zenfunye otereka zirizizo zino zigulemu ebyabaana kimala dudu manyita yo isemu bise mukusomozibwa nti nzine mukwano gwa tuvuka baruga by the way ona baba wange kitawe yanza alalwa kubwo mwana nawe chali na enja munyamu munyarwanda munyarwanda neze kitawe yanza nange ndi mumbusaje kangambe che bayita abanyarwanda enensite je anabaganda banaye tugenda kwesanga tuweddewo nze tata wange mama jajja nga azala kitange yavalwanda naite Tanzania nasenge Uganda ontegera nkufuna na gula wana mataka nazala abana tugenze okubajjaji abazala bakitaffe tugenze tukula tuli bafumbe tuli baganda ne nga yatuzigwe tusibukamu yaveri ateji yavate tumanyi be tusibukamu jajja wabajjaji tubamanyi tugeze misai tuli bamale yes kati sinza kubolono okay yale kisoboka aha bado cha tugama byonisi bade cha kunyinyi bingi byempisemu ndi nzene mukwano gwango tusisinkanya abantu banji
abamu kunduza bali batusudia nti batwagala nnyo kati byafuna ebizibu nemba kama simu genku ba no muta kumala mu amanyi kusawe semba iyo ila jabala atega ati bagenda kweza olukwa bamulaba nti ali ruda wa ni Uganda ali Uganda ruda masimu gavuga wenda kulaba okwaje no kwaje so bye bintu okusomozwa kwa msemu kunji Nduga ayambi abantu banji nga tugeze mu politics waize timo soka kwefa nga tugeze okatini ku politics twakubira abantu nga 10 campaign ne bayitamu baamanyi abaamanyi nga tubakubidde ne bayitamu nga ku kipande olwo yeka yaliko nenga singa nti abadde alina kyakuwa nyambaako bwe ndi bankoze kino kofe katukole ekisege nenga omuntu omukubire simu n'agituga kati njize n'ebintu bingi era bayinda mugamba ne mugana naye tujja kwogera bantu kye batukoze tebatukoze waliwo ebyaffe eby'omuntu ekiyigiriza ettima nze kankubula ekimu nyinza naleta Spider-Man nga mukwano gwange nanga batukoleyo akayimba nenkola olimba lwakale maama saamusaba ssente era n'olimba twalukwasaganya aba babiri nendeeta lake wanu kati yayina management lake wanu si yazimbe kalineri lake wanu akoze eki akoze naye nga olimba lwange sima Katonda lwamuwanika n'alukola muzironki nakola ki gangwe ndese Inspector Blue abaana abo boola baba lasita abo tuvudde waloyo lasita nga nkyasiigana njala sinayimba era mujja kwogerako naye nakati tukyakolagana nti nze nsika omuntu ne mwagaliza mukazi wange yaŋŋamba nga naye lwaki toyiga ttima abantu nga bakulyamu enkwe ne mugamba no Katonda kyatakuwa tojja kiba nakati natuuse nendaba omuntu bwawulira nga bagudde ebidongo manager nze ndi manager wa Hassan kwegamba abanaku b'embwa zeweddembe okitegeera mbundi maneja wazani naye nga mu bizibu tasobola kuwadde olwatano omukubira n'essimu mu covid mbadde mbakubira mwana wange asula njala mwana ndi bubi bwe nti nga bakuyita eri naye lwawulidde nti waliwo minisita akuyita akeera kuleeta ka bodaboda mugendeyo nze maneja kati abo nabagobye era okuddamu okuwulira omuntu eyeyita maneja nja kuleeta poliisi nkusibe kuba nammwe abawagizi bagenda kubabba era nkugambye leero otusanze mu byaffe naye ngenda kukolayo conference nkuyita oleete banno mbanjulire management kuba kati ngenda kumaliriza kuse kumanya baani abali ku lupapula lwange okulosingeko otikinge bwe mmala okusunsula buli mbuzi ku nkondo yaayo gwe oliadde mu kulima kwewa aba music tusigale okitegeera atayagala kubanga mwana bitama batuvola tutekamu amaanyi mangi batuvumaganya ate nga balya kufi okitegedde kati twabikooye Hassan ndowooza kankwe n'omwaganya lumu osooka omala okubate nga weebaza abantu abatubayiridde mwene embeera kubanga kkiriza obagaana nze kuguna omulundi gwe testi nze ne mmanya nti oli w'amaanyi amasimu ge mbadde nfuna agenjawulo amanyi abantu tebaawula linnya na ttutumu byanjawulo oli omusanga alina ettutumu n'agamba nze ise batta musinga omusinga wawakakola bimeka kati baawula ettutumu n'erinnya kati nze nina erinnya sikyalina ttutumu abantu balinda kimu Nduga ayimbye eki so ntuusa okusiima kwange eri buli munnayuganda yenna abadde atadde amatu ku ttivi ne rediyo ng'owuliriza ebikwata ku Nduga ate nebikwata ku mutima n'oba ng'onoonya wadde towaddeeyo 10 naye ng'okuba akasimu n'ogamba muganda wange baŋŋambye kino amayina bangi nammwe bannayuganda abaali wano mu Uganda, South Africa, mwenna na mawanga amalala abaasituka ku lwange. Waliwo ayise studio. Nina omukyalo ya tusotinga, naye omukyalo yali afa. Waliwo omukyalo ali deni maake. Waliwo omukyalo simumanyi. Ali deni maake. Naye yatugamba Nduga bwatu. Yangamba nti manager Nduga bwabatu. Nga muli babiri. Kanjogere naye. Baada omukyalo oyo yanzamu naye amaanyi. Nga totunda nyumba. Buli kimu kijja kumera. Kyegeza tuva wano ku interview. Tuva waneno. Ayogereko ne. Muyimbi waali. Ngera bw'olaba emyaka omuntu alusa ati okwesiga. Era namugamba nti omuyimbi waali batuuse. Buli kimu kijja kisoota. South Africa sinza kwebaza omu ku omu. Bangi bajja na kunyigira bwereere. Naye ekibiina kya Nuupu yonna. Bonna okuva kwa kikulira. Mbebaziza kuba bakuba amasimu abawaayo sede ne baziwaayo bonna abakulira ekibiina kya Nuupu mu South Africa n'oyo akikulira mu Uganda wano muwa respekite era nkwagala nnyo muganda wange mukulu wange pulezidenti waffe mu ekitiibwa ekirala ne neebaza mwenna abawagizi ba Hassan Nduga abatakoowa kuba nze siina sede zenteka mu music naye bazinoonya nenneebaza buli pulezenta buli omukazi n'omusajja ng'okola ku ttivi oba rediyo oba gwe okola ku midiya nga bwe mubikola YouTube channels
mbagala nyumwe bale okuba nti muyamba asani kuba munyamba zisiba wasente ya na ikati sawa zino msijja kunenya babadde nyimba za nyimbadde temuchazula ku TV kubanga ebyobufuzi mubitia na ye season yebyobufuzi yawedde tujja kubanga tuyimba ebyo naye nga tugenda kati kuyimba nyimbe zikwata kumwe ezigenda ku radio ne TV zemutatia okay era mbudde bonna mu mwezi guno ngenda kutolula ya ogera tani ka kumbozi yekomira tuonsalida wo tulingiza mufumbiro ana naye mbagala nyo nebaza nyo musajjo oyo dudu ne nebaza nyo umusajjo ono tatwogedde mu ko ntuja kogera kogera kubanga tuchaina ebyaffe watu namuwera dalulubu mujja muwera omukisa gwa yeye yogereko Nenebaza nyo promoter Juma Abdullahi. Nenebaza nyo generali Erika Yanja. Oyo mutera ko salute. Obanyimirire. Kimala. Muzeyi wango oyo yawulira ebyantukako na gambo yo mwana na muzalo. Manya abantu wetuba tuli mu bine ebyobufuzi. Boba dire empala na zebibina. Ate ne bazileta ne mu bakulu ngabo. Oyo yagamba gwoli mwana wange ebyobibina tebitusosu tebitwaula. Yakutte sente naweereza nsobola okuva South Africa nkomeweka ngakimanyi sijja kuzifuna mangu ennaku zijja kuggwako nenebaza omukyala gwe bayita Hadija Hadeke muyimbi yasituse n'akwata miliyoni ya sente n'agisindika nenebaza Lasta Minerals bunanja babalaga Lasta Minerals yakwata sente naziweereza abonna abantu baba bannumunda mu COVID ono omuntu okwata miliyoni oli n'akwata kino jeno kanja yakute sente biseera byakuziza abaana ku ssomero n'azikwata n'aziweereza era nsaba mukama amuwe mukulu Sempenja asalongo kalondoozi ekyotera yaweereza emitwalo gye 5 n'agamba oyo mwana wange mwagala era pate yagitegese ekyotera nzija ogenda eno wiiki namba yakulya buli Bwomanyi wona atusanga. Naye nga mbagala nnyo. Amina. Neyanziza okumpa omukisa guno. Tweyanze obeera omu olubadde okudda. Naye mulinda oluyimba. Ebyange bya nnyimba. Yes. Omanyize sikyayimba ku bya nduulu. Bw'onoonya enduulu oyinza okuwemula. Kati tuyimba ebyo abantu ebigendo basigala ku mitima. Nsaba omupereko omwami akazindaalo. Just mu second 2-3. Ensi ky'okipromise ogisuubiza ki? Bakutegeere n'okutegeera tujja funa yakadde ku press conference nga bw'ogambye yes nze Brian Ferdinand Kigozi nga bwe nabagambye mikwano gyange mbalamusezzaako mwenna bannayuganda abawagizi baffe abanyumirwa music waffe nange ndi muyimbi era mbasuubiza nti ekyaddala ekiri mu ffumbiro bingi ebiriyo lwakuba nti ensi tennantegeera kyokka mbasuubiza nti mu mbeera yonna yonna oba tutya oba tutya ndi kumulamwa gwe gumu nga muganda wange Nduga kyembe bazaako mwe bali kusaba abasabye abataddemu abakoze eki Nduga n'akoma we waka then naffe tumusuubiza nti era kye kimu omukwano gwe tubadde tumulaga ng'ali eri era sitiru gwe tugenda omulaga naye ennyimba kweziri ku YouTube obuwandika Brian Kigozi Ferdinand ekitala namba 8 nyingi kweziri era ne video gyeziri bless kyenyinza okusaba omukulu ono agenda kwogera naye mbadde nkusaba ekintu kimu nze omuntu nyinza obutamuwa nsawo ya sementi naye mwetafaali limu era amanya kumuteekako nyinza obutakuwa nsawo ya sementi naye bwe nkwetafaali limu mba nazimba yes omusajja oyo nabeera naye kabojja nga nkyatambuza njala njagala atuule wano obajje wano atuule wano manage omusajja ono ayinza okubanga temunnawulira muziki we naye alina muziki omulungi ate era tuludde nga tutoba ffenna mpaka kati nze muyimbi yabeera n'abasajja bano ate ne nfuuka kindi era nansigala nga bwe nnali erinnya teri nfuga kunkyayisa bantu omukulu sebo oli bulungi sirina mutawaana owulira otya okulaba ku Hassan Nduga nga akomye ne ku byowawulira ssanyu lyereere kubanga bannayuganda lwakuba nti tosobola kubalaba ku mitima bonna babadde bakaaba naye kati kaali wani ssanyu lyereere akamwenyu mwenyu weekali kubanga musajja w'amaanyi mu ggwanga ng'ovudde ekyokuba nti eggwanga lyonna limwetaaga naye ate ffe waakulo kale awo tubadde tulina okuba nga
tukutukirawo naye kirungi mukama mulungi tugambye Dr. Minrose yomukubasinga Dr. Minrose gambi busanga upcoming ngono ngazo kuata kasente ngane neze batushubize zakadonka mu zalo tetwazifuna nakuulira otamye naye sija kuyomba nyo mukuru chikofira yangamba mwana wange guma gude bonna naye akusubiza kugempulira Atuwesa hili. Zuhuswala nyono una. Zuhuswala nyono una ukule meri wambi ono una. Mbavuli dingi. Yagala seta. Atoko kakanemu kukatono. Owa isa katono dachikabili satulet. Amanduwa kutegire mgana. Amanya. Mpita Dr. Minrose. Target Entertainment. Omusajyo ono ya tufude chetuli. Wow. Natandika wechibina na yenga ate o amanyu era musajjo. Studio nalitandika we. Studio we li target records zi we li tusange bwa nansa na chebanda. Nansa na chebanda wali. Yeye li wasi. Era yebanga yiye. Yebanga yiye chitu. Ekitegeera. Era sawe no tufudde mu studio ngatulira nti arani nze ntebe. Ne tugaba kati esoke galwe. Ebirala byona biyimirira. Ebisoke biyimirire. Mandu atuse. Mandu atuse. Naye nga kulika yo muganda wange. Naye atolinga atabadde mukomera. Akalya akasuka. Musajja okubya ekigatto okubya ekijaketi. Bino bya bulijjo. Naye era n'ensiba ya sereme. Era tefa na gana yemu na wewe. Kati elimba de walala. Era bangi bajja era nze nayonge dogulumiza akasajja ka kamiliyoni. Nze musajja omu respect n'omulala radio amule mirembe. Nalimba we kitiibwa omulala David Lutalo. Bangi bempe kitiibwa naye menyeeka abo. Kamiliyoni nze ebbanga lye mmaze South Africa yonna. Nsiwulira nk'oluyimba lwa munnayuganda ku radio zaayo ate nga mbadde nzitega. Naye nawulira lwa kamiliyoni yekka. Ebyaddala? Lwa kamiliyoni. Ngouria ziri enkadde bazi. Oyogera ku muyimbi South Africa. Abazimbabwe ba niba nibo nabogera kwa bamanyika miliyoni na lagadi. Bimugera ku. Ningamba Nenkizuula nti omuyimbi aba munene waabwe simmawanga bali bamanyi bazuru baabwe. Olo bamanyi baabwe. Ningamba tuwenye ekitiibwa abatuwagira e Uganda tetubavvoola. Be baffe. Eri tunoonya bana Uganda naye wali ezaffe. Temugwa mmanyi mugira kuyimba. Kamili bakubanyimba nkadde empya. Ekikulu bamukubye. Okay. Kale, tugenda kusiibula. Ebigambo ebisembayo dudu. Hassan ya josembayo. Nze bigambo ebisembayo nganje. Ahanga bwe tutudde babiri na Hassan. Nti nga wagenda nti pana wagenda kulangirira management yakyusemuko. Naye esawa zino nti tu abantu bali mukubookinga. Yes. Era gwe nali eyo abadde bansaba Hassan Nduga. Nze nkiwa nti nga wali wano. Nti omuntu yena nga ali eyo nga yeeyita manager wa nzi. Kwaki manyi Nduga wabeera wembeera. Aliwo musajja oyo. Jangu taata. Kyabanjulira management neka mbanjulire kubaliwo esawa zino omusajja ono nga tumulabye ku natulabye ono tulabye Nduga batulabye nzi nga tumulabye ku setobozi wadde mukyawo waliwo bana abategeka nga bagenda tugula nga batukubira yes olina kubira njagala kino njagala nkomyewo bannaye buli kipande kye mwalabye nkomyewo temugwa mmanyi ndi naye mwabagala okugula Hassan Nduga ku face zolabye wano batulabye ku bantu ogenda kuferebwa ate ferebwa tetuyina musango ate era ku basajja bano Bori bwona jewona jja kunkubira ngambe Hassan kino naye bwe tunatumaze arrangement yaffe njakuba sikyetaaga kunkubira ng'aleeta bulesiri kungamba nti nkya tulina ekivu kubanga obuvunanyizibwa buba bwabwe kyebategezaako kugamba nti kukola management mala okumanya ani ono akola ngaani ono ngaani tulekeraawo okugamba omutambuzi wa CD mu promota owekikaali promota Bannayuganda byengezaako nti ndi musanyufu nanze dudu gambye ateka karatasi werudawa walina sula muli eri enyuma yafe eri bannaye mwebaletusa mama wange yasabayo bambi jangu mama ono yasindika akakadde nduddewo nnyo simanyi ya programu Nduga mama wange baddenga akera musala
simanyi mirimu gyakola obadde onyo babe banimu kuba MP yakwata miliyoni n'agiweereza ngamba bambi Hassan nayimba nayo luyimba baluyite nnimiro nenda lukola video sinaluta na ye yakutte n'angamba nasima gye wankole wadde tetunna kipromoting watu okomeweka Itegeza mtima kubade guyaya na waka. Waka. Na neda, inze wanwe wafi. Yeah, I know. Hey, umanyiri leri gwenya upe, uganya upe, njenu. Mwana. Asa nitusimula wa watu vani. Mwami, uwe manyeva lidela nyavo. Mwanyeva ni wakumwaga asa. Neva za vichikuwata kwa mwena. Hava sobodo kutemi limu tepande. Kina atega jakulu. Kulo pambu atemu tulijiri. Mwana, mwe wale kutami limu jafabana. Vaze kumasumeru tulibavu na hike muatadi. Katulia mabanja tubazeyo. Big up. Kale, kulakutuwa nesi yanga Uganda. Atakumira mpira bankumire.